Sisi nkane ni vade kumasaka royo guardian zinga yetabie mwa basumba kuva mu bendo bendo lya masaka yomedwa mu mutwe omutumwa omusumba Eldad Nyanja owe kansa ya Calvary Tempe Chotera Musumba Nyanja asinzide wano n'ategeeza ng'embeera eyolekera mu maka g'abasumba weewe ekifaananyi ekibi mu bantu naye yeetaaga okunogera eddagala bw'atyo kwe kusalawo okuteekateeka ensinkano eno basobole okwekuba mu ttooki. Embeera y'amaka g'abasumba abalokole oba ababuulizi b'enjiri obutatambula bulungi bwe batambula obubi kitukoseza ddala lwa nsonga omukulembeze abeera kyakulabirako. Yomusumba Robert Kasajja owa Redeemed of the Lord Evangelist Church Makerere embeera eri mu maka agabalokole agitadde ku basumba okulemererwa okulabirira amaka gaabwe obudde obusinga ne babuwa emirimu gy'okusumba endiga ne batuuka n'ogamba nti nze Mukama yampita okuweereza naye ate nga balina amaka balina omukyala balina abaana ne batabawa biseera. Pastor Eliya Kisakye owa Gosma Church asabye abasumba n'abafumba abalala okufaayo okumanya obunafu bwabwe. Bamba ng'abakyala okuba nti bo balowooza ebintu bingi nnyo ne bagezaako okukwasaganya ebintu bingi nnyo mu kiseera kye kimu naye ate ffe ng'abasajja tuba tukwasaganya ekintu kimu kyokka. Mu ngeri emu abafumbo bakubiriziddwa okunywerera ku birayiro byabwe bye bakuba n'okugoberera ebyawandiikibwa mu Bayibuli. Bino byogeddwa omutume John Bunjo bw'abadde abuulira mu kanisa ya Redeemed Life Church e Bunnamwayangobe abasumba ekkanisa eno bwe babadde bajaguza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu. Kati n'obufumbo bw'abapasita tekukyali kyakulabirako muwulira ndeete abantu be bali popular. Musumba Mark Kiyaga ne mukyala we basoose kuddamu kukuba birayiro okusaba kuno kwetabyeko abasumba bangi n'abayimbi ab'ennyimba ez'eddiini era Betty Nakibuuka ayimbye ezimu ku nnyimba ezigulumiza omutonzi. Omusumba wa God Siringita we Nansana Murubije Nabi Muyingo Moses Bright akubidde abantu omulango okwongera okubeera obulindaala n'okwekuuma ekirwadde kya Ebola ekyatulumba. Ffe abazadde abatambula twagale abaana baffe bekulese waka bw'oba waka batuuka mu nti nga tonnaba kubabuuza tonnaba kukola ki wenjeeko buli ekikuliko nga kikyafu. Asinzidde mu kusaba kwakulembeddemu n'asaba abasumba b'abalokole obuteetantala kugamba nti basabira abantu abalina obubonero obwebola wabula okuddukira mbeebyobulamu tuleme okuvumaganya Kristo especially abasumba b'abalokole tuleme okuvumaganya Kristo ebola bulwadde bubi ate nze wembambulya nga babusomesa olaba nga bakulaga nti ali rapid than COVID. Okuva Ebola lwe yabalukawo mu ggwanga ku God Siringita wa babeera n'omusawo buli lwa Sande okwogerako eri abantu ku ngeri gye basobola okubwekuumamu. Okusaba kuno era bawonze n'abayizi mu ggwanga abagenda okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo mu mikono gya Katonda.